okutandikira musaza mahogola abantu mukaga kwabo musanvu abawamba ettaka lya Kabaka eriyembuga yegombole yasaba wali mijwala ne bonona n'ebintu ebyaliko balabiseeko Mukooti enkulu e Masaka. Omusasi wa fomulangira Jime Sekabiito yali n'ebikira ku bino. Obwa Kabaka bwa Buganda nga buyita bannamateeka okuli Twaha Muhasa, Dani Ssenyomu naba Elias Kim atukunda ni Company Advocates awamu n'abalala beekubira enduulu Mukooti nga bagisaba ekiragiro ekyekiseera ekiyimiriza abantu abawera ddala musanvu abawamba ettaka ly'embuga y'eggombolola ya Saba wali mijwala ekibakugira saako ekibaziyiza n'okubayimiriza n'abantu babwe obutaddamu kuzimba okulima okukolerako ekintu kyonna ekyenkula kunana oba okutunda ko yadde okubako ekyapa kyebakiusa ku ttaka eryo eriri ku bloko 83 ploti 2 19 19 okutuusa ngo omusango omukulu guuliddwa. Abantu bano omusanvu bonna kuliko ne minister atalina mulimo gwa nkalakkalira mu ministry y'ebyobulamu erombaka wa Magula West Hajati Anifa Bangira na Kawoya ngono ne lawyer we tebalabiseeko saako Beno ni bulora kutesa Mushabe Samuel Dr. Eli Muhumuza ngono yali ssentamu wa district ya Sembabule saako Mbasa na Basa Alfred ngono ye bamuguddeko n'omusango gw'okutiisa tiisa okutta omwami wa Kabaka Wessaza lino Mawogola Mutesa Salongo Muhammad Serwadda songera abalaba wawabirwa ke kachiko kebyettaka Sembabule awamu ne commissioner land registration ngojeko minister Hajati Anifa Kawoya abalala omukaga balabise ku maso g'omulamuzi Lawrence Tweyanze ne beewozaako ngabwe batamanyisibwa mu budde era wano omulamuzi kyawakanyizza n'abagamba obate bamanyisibwa ate lwaki bazze mu kkooti eno omulamuzi abalagidde okuva mu kusaaga olwo n'abawa olunaku olw'enkya kusawa tano okudda mu kkooti eno n'ebintu byonna ebyetaagisa nze Jime Sekabiito ku lwa CBS wano Sembabule. Ate mu masaza Busiro ne Kyaddondo abaka ba parliament abava mu district ye wakiso batabukidde gavumenti olw'okugaana okuwa district yaabwe ensimbi ezeegasa ekiremesezza okukola enguudo mu kitundu kino akalipagano k'ebidduka ne keeyongera naddala mu kibuga Kampala n'emiriraano. Ababaka bano okuli Engineer Betty Ethro Naluima, Huntington Musoke wa Kayima Nsereko, Matovu Charles n'abalala babadde mu kulambula enguudo eziri mu district ye ne wakiso ne bennyamira olw'embeera y'enguudo mu kitundu kino kyokka ng'ateze singo kutambuza bannayuganda abayingira n'okufuluma Kampala. Bano baagala gavumenti eteeke ensimbi mu kukola enguudo za kolaasi mu disitulikiti ye wakiso kirongoose ebyentambula mu Kampala n'emiriraano. Mujye tukwatire wamu kubanga ensonga zino eza wakiso enguudo bitutwaliramu n'olwekyo njya basaba nti tusala amagezi tutereeze enguudo zino tubenga tuwona jamu enguudo ezimu gye tusoose batulaze nti abantu baawangayo ettaka ku bwereere wakiso nga bw'ogiraba in fact bw'otunuulira topography yaayo nti singa tukola enguudo nnungi abantu ba bulijjo basobola otuyambako mu development endala naye ebyembi simanyi oba kagenderere gavumenti ekikolanga kagenderere obutafaayo ku nguudo za wakiso ate newankubadde nga tukimanyi nti wakiso yesingwa okwebasaba minister yesingwa okwebasaba abakozi ba government ate yesinga nokukola omusolo so tusaba n'obuwombeefu kyandibadde kya bugunjufu government erowooze ku nguudo zino bwezikolako Uganda yonna egenda kutereera. Ba injiniya ba district balambuza ababaka bano enguudo okuli olwabwe ya Namulanda oluwezaako kilomita 9 nga mu kiseera kino luli mu kukubwa kolaasi olwa nakawuka na tete n'olwabuloba nsangi. Injiniya Lilian Nalongo Namutebi ategeezezza ababaka bano tibalina okusoomoozebwa okw'ebyensimbi entono ze bafuna ekiviiriddeko enguudo nyingi okuteekebwako kolaasi kyokka ne zitamalirizibwa. Ina enguudo zetukola za ttaka ezo zetukozesa machines zaffe twa budgetinga kilomita 2.3 naye mu mwaka guno gw'ebyensimbi bwe twogerera twakakolako kilomita 7.3 n'obutundutundu obugwamu endala tuzisuubira okuba nti tujja kusobola ozikola mu kkooti ey'okuna bwe tunaaba tufunye ensimbi zetwetaaga okumalayo kilomita 2.3. Ate mu nkola eya Corans tuyina enguudo 3 ezibadde ziruninga omulundi gumu nga mu kyo mulimu bwe ya Namulanda nga luno lwa 9.2 kilometers naye tubadde nga tujja tulukola mu phases so mbadde nsaba gavumenti etuyambeko tusobolenga okukola emirimu gino omulundi gumu.
nyini ntebe wakachika kebye mirimu n'enguudo ku lukiiko lwa district ye Wakiso Vincent Mulindo ategezeza ababaka bano nti omwaka guno balina enguudo eziwerako ze balina okukola naye ng'olw'ensimbi entono tebalowooza nti ddala banaazikola. Oluguudo lwa kolasi yunula erukolera bilioni bbiri n'ekitundu kyokka kolasi ffe gwetukola nga bwanna Wakiso atwala bilioni emu mwe miliyoni bibiri. N'olwekyo tetusobola kubanga omwaka mulamba nga tulina kilomita bitaano mwana nga tukola kilomita emu eya kolasi. N'olwekyo tusaba mwenna okuva ku gavumenti abakulembeze b'ensi eno muddemu mulwanire Wakiso okulaba nga ekola ekyo kyeteekeddwa okukola. Twali tufuna bilioni ssatu mu kisanji mu financial year wedde katwakafunako bilioni bbiri kola kilomita emu n'ekitundu. Bogenda ku zino enguudo eza malamu bajeti yaffe erina milioni lunaana kyokka twakafunako bilioni bisatu kati emilioni bisatu tezisobola kukola nguudo. Musaza Buddu polisi mu disitulikiti ey'ekyotera Elikumuyigo gw'omusajja ateeberezebwa nti mubbi wa lulango ng'ono yagufuula mulimu okubbanga amaduuka naddala aga mobile money mu kitundu ekyo. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi kalukuviire ku ntono. Omusajja ono awenjezebwa polisi yeyita tuhile Ronald nga wakati w'emyaka 4-5 kw'ataano ng'ono agenda ingia maduuka aga mobile money mu disitulikiti kumpi yonna ey'ekyotera ng'abanyagako ensimbi. Ngera abakulya polisi ekyotera bagambye nti bafunya ripota nyingi nnyo ku musajja ono. Kinono kiddiridde onaku eggulo misana ttuku omusajja ono okuyingira edduuka erimanyiddwa nga erya Buddu electronics nga ali mu kibuga Kaliisizo n'ababbako miliyoni musanvu. Ngera asoose kwefula kasitoma z'ogula TV kyokka n'alabiriza abakola mu dduuka eno nga batunudde ebbali n'abanyakulako akasawo k'ensimbi n'akuuliita nako. Afanda asimye mutera agambye nti bagenda kukola kyonna ekisoboka nkubanga obutambi obulumika omusajja ono obw'enjawulo bumaze okufunika ng'era kiraga nti mubbi wa lulango ajojobya bannakyote naddala aba mobile money nga kumpi abasuza tebeebase. Ku lwa CBS FM ledi ey'obujjajja nze Sozi Ssekimpi Lwazi kyotera. Ate musaza Butambala ababbi abasusse okuzinda ebyalo mu ggombolola y'ebulo mu disitulikiti ey'e Butambala bawaliriza nnyini ntebe w'eggombolola okuddukirewo omumyuka wa nnyini ntebe w'NRM mu Uganda Haji Moses Kigonga abayambe ku mbeera. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikira ku bino. Kasozi John asabye Haji Moses Kigongo ng'omwana enzaalwa y'ebulo abayambe ayogere n'akulira ekitongole kya poliisi mu ggwanga ekitundu ky'ebulo kifune motoka ya poliisi ennawonyi. Kyokka akulira poliisi y'ebulo Butambala Afande Mulawa Badru mu kwogerako ne CBS agambye nti embeera y'ebyokwerinda ebulo simbi okuggyako okwongeramu obwongeza amaanyi. Kyokka n'agamba ekitundu ky'ebulo ababbi bakikozesa ng'ekkubo lye bayitamu nga bava mu bitundu ng'ebyeggomba. Ebyo nga bikyali awo abatuuze mu LCA Kyevunze Walitembe mu muluka gw'ebubadda mu ggombolola y'e Kabulasoke mu disitulikiti y'eggomba nabo basula ku Tebuuke olw'ababbi abamenya amayumba ne babba ebintu eby'enjawulo ntinga kyandibanga bakozesa kali omulokuba gwe bayingirira talawulira ate n'ekirala mulimu ku bye babba zekkaadi abatuuze ze beegemerako ekirwadde kya COVID-19 ssente w'abavuuka mu muluka gw'ebulwadda nga ye muyomba Eremiya agambye nti basobeddwa lwaki ababbi mu kutinkula ebintu by'abatuuze bye bayingirira bakwala ne kaadi eza COVID-19 ate yo mu town council ye Kanonira mu ggomba naye abatuuze basula ku Tebuuke olw'ababbi abamenya amayumba n'okubba emmere n'ebisolo. Era ssentebe w'omuluka gw'e Kanoni Sali Henry alagidde bassentebe b'ebyalo nti bunnambiro batuuze mangu enkiiko z'ebyalo balonde obukiiko obugenda okukuuma obutebenkevu. Kula CBS nze Patrick Serugo. Okukomawo musaza Kyaddondo abatuuze ku kyalo Gangubba mu ggombolola y'e Makindye Ssaabagabo nga bayambibwako poliisi ey'ekibiri bakutta omubbi abadde yeekobaana n'obubinja bw'abavubuka abalala ne bamenya ennyumba z'abatuuze. Omukwate ategerekeseeko lya Bernard nga wa myaka nga 28 era ng'ono akwatiddwa mu kikwekweto ekikoleddwa mu kitundu kino ng'ebintu by'abadde abba abadde abikwekwa mu nnyumba ezitannaggwa. Omukwate ono ng'ali wamu ne banne abali mu kuyigibwa akaseera kano agenti agambye ab'ebyokwerinda nti abadde asula mu siringi ez'ennyumba ez'enjawulo ne banne nga zimaze akaseera nga tezinnamalirizibwa era okumala emyezi mukaaga gy'abadde bakweka ebibbe. Omu ku baali babbiddwako ebintu omwali ensimbi nga ye Mole Natukunda alumiriza omukwate nti yenyigira mu kumutema Webijjambiya n'okunyaga ensimbi enkalu bwe yamulumba mu dduuka n'ekibinja ky'avubuka abalala abatamanyiddwa ku kyalo. Okujja bajja nga bakasitoma ne bansaba soda. Nebansaba soda ne mbabuuza soda ki. Nebangamba nti bo tebaayiga soda, tebaayiga bika bayiga soda. Bwe nasituka ng'agenda obanonera soda
kwekunku ba Jambiya yomaso. Jambiya yomaso lunachuka wenti ngangendo batu nulirangabo naba sato bawanise Jambiya sato. Weba maloku wanika Jambiya sato, weba nsaba sente. Weba nsaba sente magamantikamba iti tata wabana, uliku wekunyo ngila Jambiya yomugongo. Kunku ba Jambiya yomugongo nachuka, na ingira mchisengo. Kuingira mchisengo ya sanga yo mwana yivasi. Na muito mtu omukulu na chuka. Kwekuda kuchumeza na tanuko kulonda londa sente. Na sutura ine bafu na jiwe wedu na londa sente. Luwama lukulonda sente. Bachuka ni watambula ni wagenda. Omukwate mukaddeka na akumirwa ku polisi ye kibiri. Nga bwalindira okutwalibwa mu mbuga z'amateeka abitebye. Musaza Busujju omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'essaza Busujju Kasujju Mark Jingo byekwaso Kaberenge owookubiri asabye abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva masaza ag'enjawulo bajjumbire omwoleso gw'obwegassi n'ebyobulimi ogwategekeddwa kugombolola emaanyi babangulwe ebintu eby'enjawulo. Omwoleso guno gutandise lunaku lwaleera nga guli mu ssaza lya Kabaka Busujju mu ggombolola y'emaanyi nga ekigendererwa kya kutumbula bya bulimi n'okunyweza enkola ey'obwegassi mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Omwami wa Kabaka Kasujju byekwaso Mark Jingo Kaberenge owookubiri bw'abadde nga alambula abantu ba Ssaabasajja Kabaka abeetabye mu mwoleso guno abasabye babeereko n'ebipya bye bayiga. Niyesa nyo inji nyonti wano wetuli tuina abolisi wangi ya wazee okolesa ukutula gei wakole vya abuli jo unemu ngeri enja ufu mwja kufiga vingi nyo mbila vila kovi mbali mtamani mbila wako mbila vinga ukiza nyisabu za nyisao odeye kwa filometi wa mungaso nja kusaba wawatana kutuka wano mwjie mlevi okolesa vingi nyo yetudio kuhiga vingi nyo ateo na ujibono mazo kusoma odeye okole ato kukuna walabo igiriza. Abamu kubetabye mu mwoleso guno bategeezezza nti gwakubayamba nnyo okukuguka mu bintu ebitali bimu. Onko Moses ilanga mva mu company yitibwa MUA Insurance Uganda Limited. Tuino mukiso kubanga tuzo kuolesa bye tukola ngebimu kubyo tuzo kuolesa insuwa ya balimi era tuongero kakasibwa n'okuyiga ntobulimi insurance ekolebwetya. Maria Nampera Kayabula nga nkolera ekitongole kya nalo kola okunoonyereza ku byobulimi n'obulungi. Omwoleso guno tuzo kuolesa ebimu bigo n'ebirime tuze eri abalimi baffe ab'ekitundu kino okusobola okulaba nti tubatuusaako ensigo eno ennungi ate nga ebala bulungi egumira embeera y'obudde. Oscar Sempa wankola ne Kafika Animal Feed nga mu mmere y'ebisolo embizi enkoko abantu bonna batandise okujja omudaala gwaffe gujjuddeko buli kimu mu mmere yonetabula ebirungo by'enkoko byonna byonna. Musaza Singo egombola ya Kiteregga Bukuya etongozze enteekateeka ya Luwalo Lwange mu kaweefube okuwagira emirimu gy'Obwakabaka. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu katuwe ebikirawo. Mu kaweefube okuwagira emirimu gya gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'eggombola ya Mutubago mu Kiteregga Bukuya Singo, Muwonge Jackson atongozze enteekateeka ya Luwalo Lwange mu kitundu kye okulaba ng'eggombola yeeno wakiri yesinga musaza lyonna ery'essingo. Muwonge Jackson bw'abadde atongoza enteekateeka eno wansi ku miruka 11 gy'alina egitwala eggombolola eno eya Mutubago mu Kiteregga Bukuya Singo, ategeezezza nti kino kigenda kubayamba bya nsusso okutandika nga bukyali oluvannyuma lwa Katikkiro wa Buganda okutongoza enteekateeka eno eya Luwalo Lwange. Muwonge Jackson yannyonnyodde nti bo ng'eggombolola ya Mutubago mu Kiteregga Bukuya Singo bagenda kutwala Luwalo Lwange ennaku z'omwezi abiri mu mwaka omwezi ogw'okutaano omwaka guno bwate kwefuba okulanga enteekateeka eno agisembeza eri wansi mu bantu basobole okugyagala n'okugiwagira. Annyonnyodde nti enteekateeka eno abantu bangi bagijjumbidde mu kitundu kye kino eky'eggombolola ya Mutubago mu Kiteregga Bukuya Singo, n'asaba n'abalala abantu batannabeegattako okubeegattako balabe nga bawagira emirimu gy'Obwakabaka bwa Buganda egy'enkulaakulana nti kubanga kigasa bba abantu aba bulijjo. Wano w'asinzidde n'asaba abakulembeze ku miruka wamu n'abaami ab'ebyalo bya Ssaabasajja Kabaka mu bitundu okufa okulaba nga beenyigira mu nteekateeka eno. Essaza lino ery'essingo lisobole okubeera ku ntikko naddala eggombolola yaabwe eno eya Mutubago mu Kiteregga Bukuya. Nange nasazeewo n'olukiiko lwange tutongoze Luwalo muluka ku muluka nasinkana abatongole n'ab'emiruka kubanga lukinda lutwala nina kuzomweza abiri mukaaga. Ssebuufu Baana ba Kintu CBS FM Essingo.
Okuddayo mu ssaza Buddu abadde omubaka wa gavumenti atuula mu disitulikiti ye Kalungu Pastor Kalebu Tukayikiriza yeekokkodde entalo ezisusse mu nnakibiina ky'NRM e Kalungu z'atasobodde kumalawo mu myaka esatu n'ekitundu gy'amaze e Kalungu. Mu nkyukakyuka ezaakoleddwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa mu babaka be abamukiikirira mu disitulikiti n'ebibuga abadde aladdisi wa Kalungu Pastor Kalebu Tukayikiriza yamututte lubiriizi ate e Kalungu n'aweerezaayo Pade Kayondo kyokka aladdisi Kalebu Tukayikiriza agamba nti yaddenga bingi abikoze ng'ali e Kalungu naye entalo mbanna NRM e Kalungu zikyalemeddewo era agenze si musanyufu. Naye ekisoomooza nnyo kinsizeeyo nga mpulira kinkwatako kwe kulaba nti weewaawo mu Kalungu ne Masaka yonna waliwo abawakanya gavumenti opposition naye ffe mu Kalungu ate mulimu zaawo ne opposition muzina NRM gye nsaba twerabire ebyamabega twegatte NRM tulemeko okulekaho nti Team Sempija, Team Aisha, the Chamber Saba, Sigaze, Team NRM. Ate Chemani, Political Intelligence, Indaganti Karungavan, Abanji Wanaba NRM. Nayo Kurumagana, Kwekutua Uramu, Ate Nokuangurwa. Mungeri yemu Pastor Kalebu Tukayikiriza alabudde ku nguzi n'ebikolwa ebyokukabasanya abaana n'ebikyalemedde e Kalungu n'asaba abakulembeze bakolere wamu okubimalawo. Nikirala kyendabyemu okulaba nga bwe tukwatagana tulwanyisa enguzi tugijemu the technical people bange ebisoomooza ebyo waliwo pota gye ngenda kuwa ekwata ku byenguzi waliwo ebintu ebyokukasabanya abaana abato ebyona nga mubimanyi n'ekikulu twegate ate omukulembeze omulungi mulimu service delivery okukolera abantu tube abantu abakulembeze b'abantu tuleme kuba abakulembeze baffe self centered leaders tubeere people centered leaders. Musaza Kyaddondo omuntu omu afiriddewo mu kabenje akagudde Nakiyanja mu Wakiso n'omulala n'atwalibwa mu ddwaliro ng'ali mu mbeera mbi nga batomeddwa mmotoka ebadde wenyuka obuweewo. Afudde abadde mugoba wa boda boda nga Steven Lutalo abadde avugira ku stage ya Namugongo Lumuli nga mmotoka emutomedde teyimiridde naye ng'ebaddeko ennamba za gavumenti ya Uganda. Okusinziira ku birabiddeko n'agaabwe emmotoka eno ebaddeko ennamba za gavumenti ya Uganda etomedde bano ebadde dabo kabini. Semabira Moses Serunguma mwaka ya government wade wanyuko wade isa nukulua na munachi anja wako kamera yesangu ze mbuza boda boda iti walutaro Steven inga pedi wa murumuli mdivizoni ya goma muluka kwa mumisi de wali kamera lemu tirao mkala vada wesa mbamu kuta minyesi menyesa magulunga yena riba riba talimu mbera ambi na wapa ya tatu kifu nyeku wango mbasaja wika me gadise budu shimbiro saimiri tare dachike mi avuza dasaidi zen na mugongo luto mosu wa mbuga avuza dasaidi zen na mugongo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi eyo bujjajja.